Daniela Django. Daniela. Django, va m'en viens ici. Allez, m'en viens ici, tu es là, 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 kumacha kuno wera bisa olinga mwana muto eh va mu vya kisebe ntete bitere na jebe kutwala nze kyo nkubulira kyo nte ka ko kamera yo na kubala a kino kye tukola onyola ga abantu nti okola segera nsala mukazi atanyamba ko yadde milimo Daniela sala mukazi atanyamba ko yadde milimo Ati wewe doli jikola lwachi jya abantu bade bakuvuma mbono toki mbono okera mu kamera tuyagala kola milimo bantu balage nti okole ati mbalaga nti omanyokola emilimo ha teto yagala baba bantu nyo balaga nti mukazi gwengendo okuwasa ati amanyokola emilimo okitegeera geti bakukeredde ko wanonga bakumanyira oyino kulaba oyino kulaga nti no omanyokola emilimo goloza nti no genda kubera oloza nti no boba genda tegera ati omanyokola emilimo Oyagala obeerenga kiri ere kitamanyi kola mirimo kiri ere.